Wayonna malaika yandigwa mutata nava era yandi mugamba sawa yonna nti munnange wanimba kye kino kye nabagamba nti tosobola kukweka mazima kyalo kiramba oba okitegeera wadde yazanyira malaika ku bwongo naye ate abantu abalala tata nava yeerabira okubagamba nti mumugambe mugambe ono omukyala waba ababuuziza nti ono ye maama nava esawa yolwaleero mwana muwala malaika asanze omukyala n'amubuuzaako era n'amugamba tontegedde nze maama nava omukyala munnange kwekka mutema n'amugamba nti yeggwe omugole yeggwe munnange gwe baawasizza taata nava nsuubira we yali alimba bino byo teyabirowooza teyamanya nti olunaku lusobola okukya malayika n'afunamu obwongo n'agenda ng'abuuza ku bantu kubanga njagala nkubuulire ku kyalo kw'obadde obeera abantu tebasobola kuba nga tebakumanyi ne woba obadde baba balina okujja ne bakulabako ne bakucheekingako taata nava yayagala okukozesa obulimba naye nze ngenda kugamba nti obulimba talina kyagenda kufunamu wadde n'akatono era nga ngenda kugamba nti ebintu agenda kuba ng'ayongera ku byonoona olw'ensonga malayika ye muntu omugezigezi ate omuntu tosobola kumulimba bbanga lyonna omanyi bagamba amazima galwayo naye ate munnange gamala ne gatuuka naye we ganaaba gatuuse ne gavaayo tata nava agenda kutunuulira ate malayika amugambe nti munnange nkusaba onsonyiwe olw'okuba nakulimba olw'ensonga nti omwana wange nalaba nga musanyufu ng'akulabyeko nange kwe kukulimba bambi tokozesanga advantage ya muntu mulala olw'okuba olaba aluzinze mimore olw'okuba olaba oba like gwe n'osalawo okubanga okozesa eyo advantage gw'osobole okuba omumani creatinga ekintu ekyo si kirungi wadde n'akatono olunaku olwolwaleero njagala mbabuuze guno omusango ogusalira Ezera ogusalira Peetwa ogusalira muzeeyi wa kaze zenna ekisookera ddala Peetwa simusaasira ku bimutuusiddwako kyensobola okumusaasirako kwe kubanga Ezera amukozeeko ebyambiyoni nga tayagadda naye nga tayagadde naye Peetwa she deserved it olw'ensonga amanyi bulungi nnyo taata we lwaki yali amwesembereza lwaki yagendanga n'amuwa olugambo era lwaki yamukomyawo mu maka ga bamalayika singa teyamukomyawo bino byonna byandibadde tebituukawo so olugambo Peetwa lwe yakola geegana amakungula g'afunyeemu ate ng'omusajja agenda mufunisa olubuto kw'otadde n'endwadde ate nga talina gy'agenda kumutwala kubanga talina wadde n'ekikumi obwo ebyo byonna ebituuse ku Peetwa ngenda okumugamba nti busiru bwe olw'ensonga yali yafuna emirembe nga muzeeyi wa kaazi ali wala ne Peetwa naye the moment kitaawe lwe yakomawo mu maka ga bamalayika n'obulamu bwa Peetwa lwe bwayonooneka Peetwa yali muntu mukulu era ng'amanyi bulungi nnyo taata we ky'asobola okukola ne ky'atasobola kukola lwaki yali amwesembereza byonna ebimutuuseeko she deserves it ali mu kusasulira maziga g'abantu baalumizza kubanga ne Peetwa alumizza abantu oyinza okumbuuza nti abalumizza atwa mu lugambo lwe kubanga taata we mwakolera ebyambiyoni n'ekyokubiri abadde ng'asirikira nnyo kitaawe nga tayogera kintu kyonna eyo nga tuvuddeyo simanyi lwaki buli kintu kyonna ekituukawo sayima ayina kuddukira wa Ezera essaawa y'olwaleero Ezera amugambye nti ke kaseera obeere ng'olumba kinnadya nti nze nakugambirawo nti oyo muwala yadduka n'omusajja nga ggwe owakana ndowooza olaba emikwano gye tubeera nagyo abantu abamu mwegendereze mukama abakuwadde chance gikozese omukwano ogutakugasa gwesonyiwe kati otunuulira Stella n'osuberwa n'ogamba naye emyaka gy'ono omukyala ono ategeera bulungi oba tategeera kubanga otunuulira Stella nga muganda we yabula naye ng'akulaga nti tali bothered at all yandisoose n'ajjukiramu ebintu byonna malayika byamubeereddewo mu mbeera yonna nga yamuwa ekyokulya nga yakola kinaye gwe muganda wo n'abula n'otafiiringa wadde sorry n'oteekubamu na mutima n'ogamba nti kanoonye muganda wagwe n'ogamba nti bali eyo abazadde nsimanya babali ku mwana waabwe yadduse n'omusajja yasudde ekibaluwa
Nenga amazima ogamanyi bulungi muganda wo ekibalu watanaba kukisuulako. Kale bannange nsaasira abantu nga bano. Ye wabeera munnaku ne bamudduukirira naye ate n'akizuula nti muganda waabuze n'ajula n'okuserebuletinga n'okunywawo kabbiya. Yandibadde abeera ewaka n'agamba maama ne taata tugume katunoonye empola Malayika tasobola kubanga yakoze bino ebintu naye ye muntu omu akugamba nti yabikoze era yagenze n'abasajja be era ng'essaawa eno Stella azzeeyo mu maka g'omusajja. Muli Stella agambye nti famire ya bamalayika nti oli gwe batwalanga ng'omwana naye njagala nkubuuze w'obeera nga gwe muzadde wa malayika wa maama malayika ku bintu Stella byali mu kukola osobola okuba ng'omwagala. Ekisookera ddala sigamba nti sebamwagala naye bamutaasa akasajja akatalina makulu teyasooka kumanya lwaki taata we yakuba ono omusajja. Kubanga okumukuba oluyi yali alugwanidde oneetera otya ssezaala wo omusuluko n'olubiri kanyiina gino n'otakomawo n'ogamba nti mbadde ndeese mataaba. Kale Stella byonna by'oli mu kukola kyemmanyi nti one day one time ojja kubanga obisasulira kubanga malayika yakubeererawo naye ate ggwe tomulaze mukwano wadde n'akatono. Munnange genda obufumbo bwezza kukusingira muganda wo naye nga umanyi bagamba what you reap is what you sow. Mwanamwala Sarah nkutumiddeko mukwano, Florence na Mayanja nkutumiddeko darling, Alimpa nkutumiddeko n'abalala bonna mbatumiddeko baganda bange omukama abantu eri birungi era nga temujja ng'okwo n'otunuulira ekisajja nga kisayimo n'osoberwa. Simanyi lunaku kisayimo lw'anaabeeraawo abeererewooko mukyala we. Agambe nti kino mukyala wange tannaba kubanga akikola era teyadduse na musajja. Essaawa y'olwaleero abantu abatamanyi malayika be bali mu kubanga bawakana era nga bagamba nti nze okusinziira we nalaba omuwala oyo sisuubira nti yadduse n'omusajja. Naye ate Simon yakulaga nti n'ebyokunoonya malayika abyesonyiye nti malayika yadduse n'omusajja. Lunaku kirwo ojja okukeera ogambe leero girlfriend wange kino nedda n'owakanirako katanawo kubanga mbadde nkusuubira ggwe kennyini okubanga owakana. Naye mwana ayinza atya okugamba nti malayika okusinziira bwe namulaba tasobola? Essaawa y'olwaleero kw'otulaga nti munnange yadduse na musajja kati w'onookizuula nti teyadduse na musajja era ng'ekyo ekipapula bakifojinze kifojinge onoosobola okwesonyiwa mu mutima. Abantu abamu bannange tweberereremu kale fayini yadduse n'omusajja naye ate musooke munoonye muzuule musajja kigwe yadduse naye awo tumanye nti munnange Simon oli responsible man naye ggwe muntu akola ensobi ate n'omala n'ojja n'osaba sorry ebiseera ebisinga Simon talemerako. Kyokka olugira omukazi baba bamaze okumutereeza ng'akomawo ng'agamba ku sorry naye nga essaawa y'olwaleero oba kano ke kaseera Simon kaba talina okuviiramu malayika atuuke n'okugamba nti munnange ayinza okuba yadduse n'omusajja era nga nabagambye mu episoodi yange jjo. Nimbagamba nti Simon agenda kutwala ebintu by'ebbaluwa nti bituufu naye nga ffenna tukimanyi bulungi bwe babeera nga bawambye omuntu oba nga bamubuuzizzaawo oli awandiika ebbaluwa oba ne basuula ebibaluwa ebiraga nti temunnoonya nze gye ndi ndi bulungi oba nagenze mu bufumbo naye nga n'omuntu oyo mu butuufu yafadda naye ebyo byonna Simon tabitunuulidde. Eyo nga tuvuddeyo tuze ku mukulu Ezra ava okuba ng'abwebwena mwana muwala Petwa naye otunuulira omusajja omwenzi ng'ono n'osoberwa n'ogaana ye bannange eyo gy'abagenze okukolera obwenzi lwaki akacupa tebakamukakulako ne bakatwala kuba weebuuza kiki kyazunza. Tugambe nti ssente nnyingi zaamuyitirirako kyokka ate ekisinga okwewuunyisa guno gwe mukwano gwa Simon era gy'adduka n'amugamba ebiba bigenda mu bulamu bwe. Alikizuula ddi nti Ezra si muntu mulungi wadde n'akatono? Nze bannange Simon anyeeza.
simanyi lwaki Simon teyesonyiwa mukulu Ezra kubanga Ezra ku bintu byonna byamukoze naye atakulaga akyali naye era mu kyonna ekibaddewo najja n'amugamba walanga malayika yabulira mu mikono gya Ezra sisuubira na Simon kati kuba na mukwano na Ezra aba alina okubanga amwesalako olw'ensonga tamwagaliza kalungi konna we yamutumira malayika n'amugamba nga nti ndi mukufa ndi mukufuka omusulo oyagala gubeerenga gonja byakabago era ng'otugamba nti oyo yakyali mukwano gwo naye abantu abamu lwaki temuyiga Simon lwaki tewensonyiwa Ezra Ezra wabanga mukwano gwo omufunamu ki ekirungi sooka oteeka ebirungi ku mmeeza olabe byakukoledde n'ebibi bimeka byakukoledde olyoke weesonyiwe Ezra if not that okyafuna ebizibu ebingi anti kati wuuyo akugambye oddire Nadia naye nga bakayise malayika kasangibwa okuva ku Hearts TV tukabunambiro okeerolere baagala nnyo bantu bange.